أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mubufunze tuli ku surat 7 aya ey'ekkumi n'omukaaga twalaba saba kitegeeza ki waliwo hadisi wano assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu embeera bajono ibuni abbas mu ibuni kathira atugamba inna rajulan tiwaliwo omusajja saala rasulallahi sallallahu alaihi wasallama an saba'in yabuuza omubaka ku bikwatagana ne saba n'amugamba saba oyo ma huwa omusajja abuuza saba yaani arajulun yali musajja am imra'a mukazi am ard oba nsi qala sallallahu alaihi wasallam nabbi n'amuddamu bal huwa rajul ebyo nabbi yogedde tabiri yali musajja wulida lahu ashara allah yamuwa ezzadde ly'abaana kkumi fasakana lyaman minhum sittatan omukaaga ne gusenge mu yaman washami minhum arba abaana ne bagenda mu mambuka bwetunuulya yaman yaman eri eri wansi esimbi eri wakati wa Red Sea mu nsonda ne Indian Ocean ate shami eri waggulu nga ku Mediterranean Sea agamba omukaaga gwasigala mu Yemen abaana ne bambuka fa amma lyamaniyun abasigala mu Yemen be bano mwalimu madhaj kinda wal azd wal ash'ariyun wa ammar anmar wa himyar abo basigala mu ki wa amma shamiya abayambuka falahmun wa juzamun wa amila wa ghassan omanyi history bojo musika obako omutandikira kati abaganda mu buganda fa abaganda history wafa atandikira kwanu kukintu naki kandi n'abarabu history waabwe bamubaza batyo nti omusajja oyo yazaala abaana be kkumi abaana ne basigala mukaaga mu Yemen abaana ne bambuka ne bagenda nga basaasaana nga bwe banagamba nti bantu tribe bano be mulaba baavaawa mu bibira byawa by'e Congo ne basaasaana ne bajja mu Uganda ne bagenda Tanzania Kenya wa South Africa history bwatyo bwatambula n'abaarabu bo batyo bwe balina history waabwe agamba basaba ebitwala bye mubufunze baayina ennimiro nga allah yabawa mu lusenyi lwabwe baina eddaamu baagisima bulungi nga bafukirira ennimiro yaabwe ku ddyo ne ku kkono okutuusa allah lye yaleeta nga bamaze okugaana okumwebaza nga bwe yabawa wano mu buganda bwe baagaana abantu okwebaza allah ebyengera byabawa tebasaddaaka tebatuula zaka emwanyi ne ziriibwa obuki ebitooke n'ebirala jukiri mabeka yagambye abantu ba dawuda ne sulaimaani beebaze bano baabagamba okwebaza tebeebaza babagamba okusaddaaka ne bagukuba okutoola zaka ne bagaana allah n'aleeta mukoka n'ayabya ddaamu yonna bagamba yaye maze okuliibwa obuwuka wansi amazzi bwe gajja ne gajiyuza neekuluggusa ebimera neekuluggusa ettaka bwe baddamu okulima baalimwa obumere nga bukaawa emiti egimu nga tekuli bibala ekyo kitegeeza ki kusenguka baasenguka ne basaasaanira ensi eno ne bagenda nga babuna emiwabo n'abawarabu ne batandika okubakubirako ebifaananyi ne bagamba nti oli bw'aba ayagala okutegeeza abantu nti bagundi baasaasaana kale baasaasaana nga bazzukulu baani abasaba olidde ne babeera nga babakubirako engero nsuubira nti awo twasomawo allah agamba nti ddaamu eyo okwabika allah agamba nti dhalika jazainahum eyo yali mpeera yaffe gye twabasasula baakola ki balyoke babasasule batyo baagaana okwebaza bima kafaru olwokugaana okwebaza kafaru kitegeeza buteebaza mu makulu gaabyo g'ekigambo ekyagamu ekigambo kafar mu lulimi olwarabu olukiryo ligiro kafara kitegeeza okubikka kakati kyolanga allah agamba nti abalimi yabayita kabakafiri ajaba alkufar nabatuhu abakafiri abalimi lwaki babayita abakafiri kuba babikka ki ensigo tebagibikka
abo arabu bo abakitegira bulungi nego mukafiri manyichim kati no butebaze babita mukafiri wala in shakartum wala in kafartum bemutebaze in azab la shadid bano bagano kwebaza ne babayitira azabun shadid yaga wala in shakartum bemna neba za lazidannakum mugwai gwa kubongera wala in kafartum bemna gano kwebaza in azabi shadid bano bagano kwebaza Allah gambe dalike che choku bayuliza yuliza obugagga bwabwe ne basasana jazainahum twachi basura dwachi bima kafau olwachi olugano kwebaza ogano kwebaza kwa wali tirokolachi wahal nujazi mulooza twetusasule nsasulange eyo abawarabu ekigambo hal fil balagha hal wejjamaso gayonge eriyo illa hal yebetegeeza kugana ebetegeeza la nujazi illa agamba wahal nujazi aga tetusobola ffe kusasula muntu bwetu tyo illa okujjako bwetusasula bwetu tyo alkafuru yakolaki alkafura ilkafura akolaki ate alkafura wano swigatul mubalagha faul aganye okwebaza ate nasukka weyandikomye kitegerekse Allah agamba bwetumala okubayuzayuza n'abantu ne babakubirangako ebyokulabirako nga kyakuyigirako kufwe ti Allah bakuwa ekyengera bw'oba oyagala kikumire mwebaze bw'oyagala kikuveeko weekolere by'oyagala akuwadde amaanyi g'ekisajja geebaze gateeke we gateeka okugenda Allah waayagala ogazanyisizza liindako mwana be TV eggulo mpozi emirongooti gyammwe baagitemako mulabye mwalabye pasita kye yakola omwana omuwala pasita bamuyitani abizaayo yali erinyalye yiga subhanallah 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 mwala byeke yakola nanzijukiza aya ya Allah egamba yauma tubula Allah lwali bikkula obuziina famalahu min quwa wallahi amaanyi gakubula katuyagala kuteekemuki kamera naye nga abantu bulijjo balwana okubeera nti babakuba naye alabike mumawulire naye ono gadduka buddusi yakwata akaana kabanne kato n'akasiiga sirimu ate n'agaana okukajjanjaba abaana baffe abawala bambi bwe bawulira endongo ne balowooza nti bali aba bayita bantu so bambi misege bali ba iluminati kifaananyi kyadde kibinya ku muntu munnaddiini ati teyeebaza maanyi ge Allah gandi tetetusasula abantu nga bwe batyo kubaswaza kujjako abaganya okwebaza Allah yamuwa amaanyi n'amuwa sente n'agakozesa bubi singa abadde mu nsinga erimu obwenkanya abadde alina kusibwa mayisa naye muzito amayisa ali gasanga eri Allah Allahumma agambye wajaalna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran zahira agant wajaalna twateeka bainahum wakati w'abantu abo abaki abasaba abasaba bwe bamala okusaasaana ne tuteeka wakati w'abantu abo okuva eri mu aurigino yaabwe wa esaba wa baina alqura allati barakna fiha ne wakati w'ebibuga bye twateekako omukisa ebibuga ebiriko omukisa biri luddawa asham tundira umma alqura wa man hawlaha walo aye gametya yogera ku mukisa ebibuga eby'omukisa subhana allazi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa allati barakna hawlaha baraka masjid al-aqsa wali kibuge kirimu mukisa o distance nene kuva yamana kutuke bait al-maqdis wala naye agandu wakati wa distance eyo twajja tutya kwabaterawo quran ebibuga zahiratan ebikuku nabu muroza bibuga byajja bitya byajja mukusenguka bwe bajja badduka bajja basenga ne bakola ekibuga mubende ne bakola ekibuga mityana ne bakola ekibuga kiwawu ne bakola ekibuga jiza ne bakola ngobega kandi okuva eyo gye bajja basengukira okugenda e Kampala ku makubo twajjanga tuteekako ebibuga abantu be bagenda basenguka abamu bakowa ne bagamba ffe tusenze wano twateekako ebibuga mu tafsiri wano agamba nti wadhalika min sanaa asimatuhum okuva e sanaa sanaa kibuga kiri mu yama ila shami okutuuka mambuka agamba qurabatan ngali approximately 4000 enkuminya wa 700 qarya ay madina nti wali we bibuga enkuminya mu rusanga lukendo runene bakubadde nti njogera nawe nga
tobumanyi lunene nnyo nyinza okuva mu Uganda okutuuka e Nairobi. Allah agamba wakadarna fiha sair, nitugera eri abantu abo kubeera nga bajja kgenda batambulira mu ki, mu bibuga ebyo. Famathalan, abantu abava e Kasese nga bagenda okulamaga e Namugongo, Allah agamba nti twabagerera okubeera nti bajja kutambula, naye nga bagenda baba batambuza bigere bawummulira mu ki, mu bubuga omwo. Omuntu agenda awummula olugendo terulukola ki, terumusa, terumumenya. Bw'atambula n'ava mu kiganda n'asulawo ennaku bbiri, n'agamba nti ate n'asula emyanzi, tunaasula n'emityana, awo tugobe tunaasula egindi. Allah yabateera ebibuga ku mukubo okwo, n'abagerera okugenda nga bajja batambula, nga bajja batambula nga tebakooye, nga luli bwe baatambulanga layini omulundi guki. Allah n'abagamba siru fiha layaliya wa ayaman aminin, mutambule ekiro n'emisana nga muli mirembe, temutya babbi, temutya njala, temutya bbula ly'amazzi. Lwaki? Security ebibuga biri kumpi naki, nakumpi obantu tuli ffenna bannange basaasaanye. Allah basaasaanyiza, agamba fakaalu, abagagga tekyabasanyusa, ekyebibuga ebingi okubeera ki okumu okumu tekyabasanyusa. Lwaki tekyabasanyusa? Kubanga abanaku abaali baba babeewolako bodaboda entambula tebakyazikola ki, luli abagagga babagulangako emmere ne babagulako entambula, kati tebakyatambuza bodaboda, tebakyatambuza bigere, baga nti tebakyatambulira ku nsolo, tutambula tujja kusula wali tulinakusulina wali. Abagagga tekyabakosa mu byenfuna. Lwaki? Ababadde luli batambula nga baisibiridde entanda, baagala n'entambula, tebakyali bwetaavu bwa ntambula, batambuza kati bigere nga bagenda bawummulira mu bibuga. Abagagga ne batandika okusaba edduwa nga ggwe bw'ona obeera ku kyalo, abantu ne batandika okusenga nga bangi, obadde olinako akaduuka ako kamu ng'obafeera nga bw'oyagala kiro ya sukaali 13, ogenza okulaba nga obuduuka bugenda buwera, edduwa ebeera etya? Ai Allah, abantu bano nkyusizaamu, bagende ewalala, oba si ekyo batte bayingidde. Omuntu bw'atyo ye bweyeyagaliza. Abagagga bakakaalu ne bagamba rabbana, katonda waffe, baid baina asfarina, engendo ziyimpa wadde, abamu basengula engendo zereege, wabeerewo olugendo lwetagisa abantu, kitukyakola, kitukyakola, abantu tebakyatujjako ntambula, tebakyatujja tutaba olugendo gaziya gaziyamu, obubuga bususse okuba okumu, abaavu tebakyatukuwa ku ssente. Allah agamba nti wadhalamu anfusahum, ebyo byonna byajja lwaki, baali azaamaanye ki emyoyo gyabwe, fajaalnahum ahadithan, ne tubafuula ekyokunyumyangako. Ahadithan story, abarabu baayinanga obugero bwabwe nga bayagala okugereesa nti dhahabu, baayinanga akagambaga nti abantu bebanga bawali waffe tukozesa ekigambo nti baawukanyinga baaki, baawukanyinga baakigo, kiba kitegeeza ki nti buli omu akutteka ki, bantu bo baagambanga batya, baageresezanga ku basajja abo ne bagamba dhahabu shadhara madhara, musabwa baga nti shadhara madhara, abategeeza nti baayawukananga baaki, baasaasaana, ba ahlu saba bakola ki, baakwata buli omu yakwatagage. Waliwo n'obulala era bungi, tafaraku aidi saba, nti baayawukananga basaba. Singa obeera ne mukyalawo olina kuuza mukyali naye, awoza bakyali bonna, tafaraku aidi saba, omwarabu bwe bugamba ekyo ategeera baayawukananga baki, buli omu yakwatagage, soko bwe baba bakitegeera. Naye ng'ekisego ekyo kiva ku basajja abo abagenda beetematema, buli omu n'akwatagage ne basengeza. Allah agamba nti fajaalnahum ahaditha, twabafuula ab'okunyumyako, abantu ne babajjamu n'engero nga bw'oli akayimba n'antabuulirirwa yasaabala bwabbumba, kayimba n'afuuka nga ajja kutufuukira kyakunyumyako ku muntu ow'emputtu yenna. Na bano baafuula basaba enjawukana engeri gye baatematemamu nga baakunyumizibwangako ku bantu abateebazenga abatuli ffenna. wamazzaqnaahum, twabayuzaayuza, kulla mumazzaqin, oluyuzaayuza naawe lw'oyinza okugamba nti wamma aha, baayulika. Kuyulika ki kw'ogamba olowooza? Kuyulika nti baabakwata ne bayuzanga omu ng'ekindaazi. Allah agamba nabatematema olutematema nga tebakyaddayo kukwatagana, bano ne bagenda gaabwe
For example, what to gamba? Bantu tribe. What you write intercastry in Bantu? Must the question is so intercastry people? Bantu. Abantu abo, Bafu to Kuji Bafu to. What's the Yuba Kong? Nevaja, Kong. Abaganda, Bantu tribe. Munofina Bantu tribe. E Kenya, what you want to tribe? E Madawi, what you want to tribe? South Africa, what you want to tribe? Ochira, Zahabu Shadara Madara. Bageda, Neveu Zaiza, Uru Zaiza, Ngava Saba. Nabo Weveu Zaiza, Uru Zaiza, Ngava to tribe. Abe Madawi Omutegera. Bwara Nyomufuna, the Muzukuru Wagundi, Congo, Twalifena. West South Africa. Bwara Nyomutegera. Nayaya Umamaba, Ngava Saba, Gateva Naukan. If you travel Javia Okanyaba, and Urusi Zibi, and Taro, Rusi Zibi, Chen, Kaina Zavinganda, never know, Tafaraku Aidi Saba. Baya ukanangaba saba ni vye yuza yuza Allah laga nimba yuza yuza Inna fi dhalika mwecho la ayati mulimwe somo Likule sabari nshakur Kukulie neo mkumi ikiriza Nebaza Banotebago mikiriza Kwebaza Allah naba tulisakecho Na yuja kuhiga mbunoba sabar Sabar Sigatun mubalaka Sibe chiri jabar razak Sabar shakur Na yu sigatun mubalaka Faul Anaba mkumi ikirize nyo Neyeba za katunda kwa kwa za kwa kwa kumikiriza Kukwa takumari yo jiwewe lila Mkumikiriza mnene Yigamwe somo Bonobo mkumikiriza Ayeba zenyo Allah Oja kutegi iranti Allah Aja kukumirebi vyo Wanobo ganye Aja kubite matema Aku yuze yuze Ngabu ya yuza yuza aba saba Rugano kwebaza Chitakere kasaju Muma nyiti iblisi miyariye kubwa mkuru Adam alayhi salam Allah baga amba anti Iblisi Nani ne Adam muve muchi Iblis ne gamba tewali chizi tewali atusiza kubuzibu kungo pesa muguru okujja ko Adam siwe chiri na gamba anti bazukuru bengenda kutoba nabo la ogu ya nahum ajmain bonange na kolaji ngenda bafura ba Illuminati bonange na bafura ba yaye maenda na gando wala taji aktarahum shakirin oyagalo kwebaza ningenda kubagana no kwebaza Allah ganti mu butufu Iblisi ya yoke lila maso gangenga akaye Chatu ukirida kubasaba Chatu ukirida Endoza ya Iblisi Jia gamba ningenda kubaruza Ateba gano kwebaza Allah gamba anti Walakadi swadaka alayhim Iblisu zwanahu Endoza ya Iblisi ya kakata neba antufu chukumi kuchukumi kubantu hawa Iblisi ya gamba atia Ngenda kubaruza Ateba jagano kwebaza Bano babula ilaba gano kwebaza Allah na ajukoni ya Iblisi Kiwa yoke la chitufu Watu lifena Erecho mkusomu wifatabauhu Iblisi ngabu ya yoke la ngena babuza Baja kungo verida Ila chitufu bamu go verida Kebebaza Bawa kanye vingira vya Allah Nibabu lida dara Ilo kujako Ngeba gamba anti Tiwabula weira kakolachi Siwodna Fariqa minal mu'minin Walwo grupu ya mulema Mubachi Kubakiriza Yani Allah ya mugamba anti Gendo babuze na ye Tujia kubasobola bonna Mulimu abaduba nga walongo fabajyo kulema Ekitu kya mara musubi ya ganzi Tuke Bari baze ku nsi kuno naba gamba imma Ya atiyanna ku minni huda Mugende mubere ku nsi Na ye mulindo kuva jendi nja kubale etere Kinaba teka kuchi Faman tabi ya hudaya Fala kaufon Abana kubere gabye naba andese Gobulungamu Abo tebali baraku Etuwajia watu kwa kunsi Nga Iblisi asaze wajia kutuali chibinja che Muro uza ba Illuminati Iblisi Boyawera maso ka Allah Nti ngenda kubabuza Ndo uza iti ya tukirida Chiroto cha Iblisi te cha tuka Aba ntuka chivako urabani nawe kusinza stani Bako urabani nawe kusinza stani Allah chaka Walakati saddaka Saddaka fa ala Alayhim Iblisi ubanaku Ndo uza plani ya Iblisi Yaka katakubantu wabu netujiraba anga butufu Iblisi ya yogira Tuchida bidadari ndogoza ye Yetu kiride Fatabauhu ba mkobirida Illa kalila minal musminin Wama kana lahu alayhim min sultanin Wama kana tiyari Lahu iblisi oyo Alayhim kuma Min sultani tiyayina pao Singa wali we wadbeo Iblisi ya tiyayina pao Iblisi ya nyenyambu nyenya Kati yiye ndonge yitao Aba yaba yaba Badu kani baginda Na Iblisi tayina pawa kusturachi Swati Ibrahim ya gama ati Ma antum Oyo aya ya gama ati Ma kanali alaikum min sultan Inla anda autuku Fasajabtum Fala talumuni Walu mampusa Nse sabayina ako manyu Wali wa dembo kendo kusara Na sinya ako misinya Dakendo kurawa ango yiti se Ningan checho
نسيك وقانا ساكونا كتاب أدعوتكم زنا قراتي دعوة فاستجبتم لي نميميك وما كان لي عليكم من سلطان ساينا فاوا يانكم رد أباكنا تباسار الله قام بإلو كجاكو لكن الله كريزة إبليس أبانتوا أبيبا وانبي الله قام ب أفحسبتم عن سورة العنقبوت يا قام بجا أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا أبانتوا مسوبد جمجا قام بانك تريبا كريزة تريبا ستدي وتستي تستي تكو كواو إبليس عليسي أبانكيزي مكيزي تستي مكي كود أبانتوا دي مغانيو كيندا إبليس جاري تستي مكي وانكو ni Allah agamba nti testi tuziriti za Iblis ni zibirao Allah na kule chero wabu saja na agamba nti kusia ka million no ganti kusia kubisia zinti fob bob haji chiri muchi ubonko zekoji testi oji kude aganya ajisi Allah teka we mbeleyo haba kumeda stani ni bagenda haba kuma ni bakuma duwachi lina alama angatua gala tumanye mani yu'min bil akhira bani haba kiri za mchi mimman tubawule mwabo obamu oyo huwa min hafi shakkin ajirimu ko butalibu mati mulimu abatalibu mati ku akhira testi zijja nezikwa oba fa Allah na aga ntoto kati njagala kulaba ani akiriza mu akhira ani ajina mu jitankana saba Allah tuite bigezo binaite bitika kubanga testi ya gambo tu okututu za paper zi ntonoto na yenzibu wala nabulu wanakum bi shay'in testi za fizigenda kubera ku paper zi aha بخوف بالخوف تيا والجوع كتيا بانتو باتيا كالوك ساوين كبا يسي زاك السورة مكزا انتوارا ساجا انتوارا باتا كريم تجيزا كتن جيدا هي جيدو كابوزا كريم خوف جيدو بزيمبابز خوف بوزا بيسيجي خوف سينزا زيجي نكفيرا وانتوارا نابا غيرا بسو جد نجابات ستينغان ديتي خوف ندابي وبام نايتاو اها waljuu injara wana mu Uganda we basomesa injara tumiza kitegeera ni wali wensezi mujukira hadisi y'abantu abasatu ejinjabeli abutukira mujukira mu wale yali agenda okufenjala n'agenda w'omulenzi omuvubuka n'agamba nti bucha bucha nkwagala leero ze njala tiwali kyakulya olwali ekitwala abanyina bagende betunde mu Dubai bakole obwamalaaya kiki hau batya bana banaliaki bana banasoma batya kutia wanakusi minal amuali nja kutema kusente ichituwala haba ntukuba sawu chichi jaji anzifuna zimpita mungaru jaji jino jaji jinyaga la kukaka no kenda usabe jaji yawe ya panga taina chaina kukungu hune buku kandibu ya tuke ilika tujesudiri weli bichomu sabaji ya kusindika kusindi seno wal amfus nja kina mba jaka haba njua ziko mkazi ni mwala umkuru atika katinawe ntunu kekutu ayabang seka akole ekibi kwabiza Allah rubale mbera hadisi zo zo yiwa olwogenze abantu abagira bafa batyo kuno siku kyali kukola ki kuno siku fa titi wale we ena era bogeno kulaba ebintu Allah ze papers zitutula nakantu wabashira sabirin abana akumikiriza bebajja kuita nokumikiriza enjala nokumikiriza obwavu nokumikiriza naksu minal amwali wal anfus wathamarat ngendo kaza kumwanyi ensuku zikale osike nga tebikomyewo naye waliwo ogande ha katonda lero kyatukoze ki mwanyi zonna sana gwazi bilirya simutegeera namutegeera awayagala awo simutegeera awayagala epo ogiyise batogiyise tategeerekeka oke kakati ziba zinti ono agaba agaba nga mulalu oyiso ekifaananyi ekirungi mu nsi kyozi kati katonda akolaalya eri tebitegerekese ate wana afuuse mulalu bw'ogenza okunoonya ekifaananyi kisinga okuba ekirungi walillahi almathalu lala omufaananyiriza mulalu makundi agaba nga mulalu nti omulalu amala gagaba tategeera Allah agambye warabbuka omulezi wa Allah ala kulli shayin hafid ye mukumi wa buli kintu bobango yagala obukuumi yakukuumira obugagga bobo yakuumira obulamu bwo yakukuumira embeera ani ayina pawa ku bulamu obwo ani akuuma tusula mu nju n'ebizibu tuyita mumakubo n'ebizibu tuyita mu duniya mu n'erimwe obuzibu Allah yakuuma hafidhu sighatun mubalaga fa'ili nti ataakuuma enkuuma esukka gwe kuppo ku mbeera yo ya bulijjo
قل بغامبي قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله بغامبي ادعوا الذين مكويتي مسينزي مسينزي الذين زعمتم من دون الله بمغامبا مو بباتوفو مكسينزا اتالي الله زعما مليم ورابو كنما كغامو مبو وزمرزونغو مناكا كما كبايتا بابوت مناكا مبو بغامبامبو زعما الذين كفروا ألا يبعث Kabila gamba mbusila kukira. Kakati wana Allah gambi. Bimugamba ambu beba tufu wukusinza atali Allah. Chiba chitufu kubasinza avu. Kwa gandu. Mbuono ya gendo kuwasa. Chichi? Mbu yoyo kwa kurete de. Chiba chitigiza chimurulim. Kwa gandu. Bumala noke dana ye. Na ye petuka ye mbu yoyo kwa batu gambi. Habasi inwe. Kati Allah gandu mubisinzi. Ebye mugamba mbu byebitufu byokusinza muleko kusinza Allah. Abasi kati nno ekisooka lwaki temwali bisinziza. Allah agamba la yamlikuna tebirina bwananyini milkiya tebirina bwananyini kukantuko na mu dunia muno mithqala dharratin ekenka akenka na obuzito bwaki dharra ekikwaki muluki ana atom akantu akato nendo kaita kanyikuli tebaina mu bwananyini mu nsi muno fi samawat si mu bbanga muggulu wala fil ard wadde mu nsi tebiina mu bwananyini bwakantu konna kakabenga kazito wange empeke yaka mubasinze naye mubakakase mubasabe mmotoka naye tebaina bwananyini mubasabe obugagga tebaina bwananyini ayiro bwananyini si asabwa kati we musaba agambye nti mubasinze bimukamba mbu batufu okusinza nemba kakasa temwali basinziza kubanga tebaina bwa nanyi eya fomu sabu buwangazi faqidu shay la yuti atasawura kwetu kwa buwangazi sasawura buku tulifa na waislamu Allah challenging akoze so rulimi mu basinze ne mu kakasa kinga ko umwana wanaga ugwanga ndi njagala genda kunja zika kupichika nemuka sina pichi ndikangenisa be mutabaniwo rajja kujimba asowe jikuwa nse nyo Uri kuhusa taina kwa nanyini. Jonabi ya koze saka kati. Mabasawa baganda wa koze saati nkoko. Yani nkoko. Embuzi. Emuanyi. Ila bakugamba yeta majaga. Gane. Kati ya taina kwa nanyini. Ya dinama ji siga ji. Gasaba. Sinzo uri ya kora maji. Agaye buba sinzo. Ne mbutufu mchimanyi. Jonabi mubitaga mtibali inako kwa nanyini. Chikusobu. Musimu obanna nyine muguru zonna ne musimu no tebaina mukabwe takabenga kakola ki kenka no buzito bwaki tuli fenna obanna nyine bwa bikabinchi oyinza okufuna obanna nyine nge kintu kicho siwe kiri oyinza okufuna obanna nyine nga si kicho nayo kiina mu share oyina mu muki abantu bali bazimba akatale wali akatale kaani kasauni kanzo nayo ina ko share wasasula ke mizigo jemeka ibiri ina mu share yayo Allah agamba tebaina bwananyini wama lahum fihima atemu gulu nensera tebaina mu min shirikin tebaina mugabo tebaina mshaya nti bo nti tubasaba nti katonda aina ebibye nefe tubasaba ku mugabo guli gwebashaya linga nani ni Allah nefe kifina shaya tulipe nowa kitegereka tebaina shaya obwananyini obwobwe bange tebabulina ati tetuina nze nabo tetuina kyetusheyaringa so that nti mulyoke mumusabe mu seya yabwe abatu tuli fenna yatuga nti wahdahu la sharika ebyo byetalina sheya na muntu ngobe jyeko nnyo tebaina bwananyini obwobwe bange tebaina sheya nti twaliise mugabo gwabwe ate nno waliwo n'ekirala wamalahu Allah talina Mino hom mwebe bye musinza nuzahiri support ti ok ekitu basabisa baya mba ko Allah mukino kyali kimulemeredde abagobyeko ekibalaga nti tebayina qualification izi zibatusa kubera nti basinzibwa oba basabwa yadde support tebayina shaya tetulina obwananyiri mu goodness tewali alina kati yo musabe mubasabe bwemba mugamba mbu bayina kyebayinza okubakolera balina oba tebalina Aye Allah yenazizza kona kanti nzi mbabulidde amazima omuganda najja nakanti nedda sibo ebyo liko bibyo mukasa agabaki abalungu
Aji kawe so ti mani buru nti ti bweza Oli muganda njoga na muganda obweza bwamukasa aji sake wamwe bweza babwani bwamukasa obweza kigeza aji aji sake obweza kiki waruwa akatiba kaito olweza bakanekani muchogero kyabana ekigendera kyabe kufuna kyo ekitegeza bwe tugamba nti bweza bwamukasa tuba tugambye tutya emikisa gyani ekitusa ku kino tuba kiri naye Allah agambye atahiyatu almubarakat walweza lillahi byonna bya Allah olweza sirwa mukasa wa Allah batuli fenna ebyo byabaganda simanya aji saaku oba bitegerekese buyinza oyo kayongo siyinza muwakanya muntu muganda obuyinza bwani naye Allah agambye alhukmu alamru lillah lillahi alamru min qablu wa min baadu obuyinza oda za Allah byonna bya Allah naam Allah subhanahu wa ta'ala ngayagala otulaga nti byetusinza bwe ngamba abaganda mbasi batulugunya omusoga wepimira ku ekyo kuba manyi n'ebusoga gyebiri ne mwankole gyebiri kasitabubanga si busiraamu byonna ebyo gwepimira okwo abawarabu bwe baabanga bagenda okusinza ebyawongo bo katonda baali bamumanyi nti gyali naye ekizibu kyabwe nga batya okutuuka gyali baagala midiyeta okuteekawo ki nti bano bwe bayinza otutuukira wa ewa Allah atuwolereze bajja kutuwolereza intercision bayingirewo batukereyo akabeka nga kuba tasobola kutuuka wa pulezidenti nokanja kuyita mu nyombi tembo ati nyombi tembo omupulezidenti omanyi gyali naye oyagala okufuna omuntu gwokola ki zuma kiyita intercid yagala okufuna gwoyitamu akutereyo akabeka weba biddugadde ngaasobola okubaako kyakola ki Allah agambye nti essuubi lyammwe lye mubayinamu tibasobola okujja ewange babateeriyo akabega wala tanfau shafaatu indahu teri ajja kuwolereza ajja tekujja kugasa okuwolereza indahu awali Allah okwekitonde kyonna okuwolereza kinnaakyo tebijja kugasa ila okujjako liman adhina lahu Allah gwayo akoze eki bali bakkiri njagala otunuulira ekitiibwa nga Allah subhanahu wataala atukuŋŋaanyizza ku nsi gyali bayagadde nga tuli bwereere abasajja n'abakazi tewali ayambadde Allah agambye nti wala tasimau fala tasimau eri sheikh agezi illa hamsa nga tulinako owulira okujjako olukwakwayo oluwa bigere la yatakallamuna yauma yakumu ruhu walmalaikatu swaffan bamalaika basse batwebunguludde mu kisaawe swaffan mu nyiriri enyiriri nga zassaako nga bwe bazisimba ku kaaba la yatakallamuna tewali ayogera ila man azna lahu rrahmanu kujjako allah gwakkiriza nti hajikaggwa mityana waqala sawaba nga toyogera ki ekitiibwa ekiri aho okulonda erinnya lyo nabaga nti waliwo sahabi omu Ubay ibn Ka'b oba oli awo nabbi abaalika jibiriu nemugamba nti allah ntumye nkugaye gende wa Ka'bi akusomere mu Qur'an nabbi atuuka wa Ka'bi amugamba nti allah nsindise jibiriu ansindise gyoli allah mtumye ojosome Qur'an nga mpuliriza Qur'an yagisoma oba yamulema yamulema kiki yabuuza adhakara bisimi allah yogedde ku lulimi lwe erinnya lyange gwekubeera obuba egikwero sinebaga negwa nogundi waali namagulu gakufamba ekitegezi kufamba kibereko kyoyogera mundeke nzisimanyi kwogera mu bantu naye tunuulira obwesedde bw'abantu nga bwetoolozeddwa malayika ab'eggulu erisooka ojaa rabbuka walmalaku saffan saffa ne basimba layini ne bamalayika ab'okubiri ne basimba bannaabwe mu mugongo paka musanvu la yatakallamuna nga tewali afenya allah maayinda nagamba fala tasimawu oba erifoba wa sheikh agenza hafiz yabadde anzibiza ila hamsa nga towulira okujjako oluki olukwakwa wali otadde ensenene nga ziri mu pipa n'oteekako pipa ey'okutu akaloboozi k'owulira nga nyingi zenyiga bakayita batya mu luganda tekalibeerawo tewali bakufuuwa oliba oliddeki kwesaza
surati al-a'raf shaytani yamtawanya muko atinzo muleka yamtawanyiza mujanali batoche ku dunia inzo muleka Allah yamugamba anti mugenda ku dunia na ye ba'dukum li ba'din adu buli omu eri munne adui natugamba mwa abaana Adam la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-janna tani tebateka nga mbigezo byayo ehizo okuba ngabu yateka Adam mu bizibu na yamugamba muki mucho Allah ajatula alamu ahadi ilaikum ya bani Adama abaana Adamu mwisakura na mwenda gano Allah ta'budu innahu lakum aduwwu mubin adui adui tayinza kuleka tolya mtabani wa Adam bwe yatta muyatta muganda we la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bi basat yadi ilayka la aqtul nzibono kuga kunza sija kola mukolo kwa kutta ni uridu an tabu bi ithmi wa ithu njagalo obuke ne chichi ekibicho ate ne chanu story ndiza mujibu Allah agamba anti kusaweyo waliwo bagenda okukkiriza okwogera naye ekitiibwa kitugenda okwogereramu nkibulira bamalayika weebali ne Jibuliru mwali tewali ayogera kasirise bambi bonna basirise ne balonda illa man adhina lahu kujjako Allah gwali bakkiriza Allah bwakulonda haji kaweesa gwogenda okubaako kyoyogera ku bantu b'emityana tafaddal toyinza ku byoyogera tebiyinza kubula bamufasirina ku aya eno baletako asbabu nuzuli nyingi nebajogererako mu Ibn Kathir ebintu bingi ninze njagenda na kino ekirimu aisar tafasir liljazair jazair musajja mumanyi na kati akyaliyo musajja mukadde nnyo kubasomesa Saudi kati batuganti yali naye takyasobola kusomesa yakaddiwa nebamuumuza mukadde wafu twamusanga yonga yakaddiwa dda naye kati myaka emu yawandike kitabu kye agamba tafsiri eje ngeze naye nti abantu Katonda omuntu gwaliironda nti gwogenda okuwolereza awo kusawa eyo ngerinya lye limaze okwogerwa entiisa n'ekitiibwa bigenda kubimala kusooka kumukola ki kumuzibisa okumumala mwaka tegeera alidda buzinguru abuuze nti abantu Allah bwe agambye atya bamubuulire nti Allah gayogedde mazima genda oyogera amazima pasita ani pasita badani pasita yiga nze nakwata akaana saba Allah kuntaasa Allah swaziza abantu abo ya rabbi Allah baswaziza banene Allah agafa mayhilil kafirin almuhla mulimo warabu alakaka wakan almuhla kitegeza omuntu okuwa akaki abazungu bakita respite bakuwa yakadde n'oli yakubulamu naye era bakwata be wejjusa Allah ganti nze mubaleke famanhil Allah yumhil wala yuhmil Allah sakasiso naye taragajjala kwayinza okubeera mukasiso nga muweyagerira naye nolowooza nti Allah akulagajjalidde wala tahsabanna allaha ghafilan amma yamalu temulowooza nti Allah akoze eki yesuliddeyo gwandaga mukitegere Allah subhanahu wataala akussa akasiso bapasita basiza akasiso ne bafera abantu ne beyagala ne babuuka ne basala endongo Allah kati atandise amma yamalu zalimun batandise okubaanika olwanika olubi akana mwakalaba esirimu gwa esirimu enkola enkadde yabafire naye kakati awo buli pasita oyo gwe yakozesaako yasuza atya esirimu ndowooza Katonda yakyagadde esirimu enkola eri first class yasookawo kakazi katukonna kaweddeko Allah subhanahu wataala agamba nti hatta okutuusa idha fuzia an qulubihim entiisa bweri bebavudde ku mitima amaguru nga gamaze okukakata tebakyasobola kutya qaalu balibuuza bannaabwe maatha kala rabbukum Allah akoze atugambye ki qaalu lhaqa bamuddimu nti Allah ye buli kyayogera bagaba mazima wahuwa laliyu lkabiru Allah yewawaggulu ki omunene kyotegerekesa bannange ffe letwe tugenda kubeera mu nnyiriri lwaki yauma yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani omuntu adduka obuddusi malayika ziddukane zasobyani gwe oliba toyagala mwana waakugane
mukazi wo kuraba agenda kwekwa sawachi wangu ya ngajabu zaali yokera mazimoba zaali yo mugambe no sija musobola buswa burongo abana jogera josanga mutabani wonde amuzei wama nasoma kudini yogera mazimoba yakato asalange jama gorengane ah nama abakunonya waliwo be wali azamanya abakwagala aina awo inabo uyagala Allah yavaka kalfarashi tugenda kubanga ibiwojjoro bale badde eno ibiwojjoro mwali mulenga bitambula uzo kulanga kigenzeri aroka kanga kiddeno aika ki ngira kudwaliro nno naye kino kugenda ku police ari ki nafu gintambula kigenda kubira Sheikh tugenda kuba kubuzibu obuyitirivu saba Allah tutaz kujja kwa Allah bali gandi kakati abala abantu musanvu mujje mu kisikirize cyane yoma la dhilla illa dhillo story yo mpamvu nyeye kiya mashef ate bano bamalayika okutusimba kenyiriji kine kigendererwa ekigenati kubanga bamalayika beggulu erisooka be batumala abeyokubiri abeyokusatu bonna ne batwebungulula ekyo kikolanga olugo lwento olumanyi olukomera olwo lukomera era challenge egenda kuga ya maashara aljinni wal insi abamwe nabaawona le baabali wano basebo bane banyabo amajinni n'abantu inistata'tum awulira nti ayina obusobozi antanfudhu okuyuza annufudhu kitegeeza okuyuza kyobulaba annafidha baliite dirisa abo warabu dirisa lwaki kubanga aliraga ebweru ne munda nafadha ali munda alengera ebweru ali ebweru alengera munda nufudhu kitegeeza okuyisaamu ekiri nekiyitamu ne side ne side kakati Allah aga nti asobola okuyita atolontoke ayite mu layini z'abamalayika musanvu nisafatu ayina pawa ntanfudhu ayuze min aktari samawati wal ardi oba oyita oyambuka you are free oyuliza wano you are free nagamba atya la yastatiuna la yanfudhuna illa tewali agenda kusobola kujuza okujjako nga agewulira kumwe wali wagayika agewulira awa military abu military ayimirira buyimirizi waba abatiya gas nzengane nda yaleta tiya gas yaletera kulemeza abantu mu byabufuzi bajja ne baleta amaanyi nga manji ne babaleka ne bonuna ne bakuba enduulu ne bakasaanukula bano olyokola bamaanyi abadde ayina amaanyi kasinga ne mundu ekibuuzo ekyo kayoga kanti aba gwarasuli bokka okuva ku adamu alayhi ssalaam jajjawo ogenda kumulaba era hadisi zikunyonyola nti abantu embeera egenda bayitirirako badduke bagende wa adamu adamu abeesammule bagende waagundi ewaagundi paka ku nabiyu naki sallallahu alaihi wasallam nabbi saa sallama agamba nti mutuufu nze ndibeera omuntu omutuufu owokubeera ki akakwako kebagenda bonna bannabbi okulema kebayita makama mahmuda makama mahmuda ako ne nabbi yagaba bannange mbegayiridde buli bamalanga okwaziina fasalu liya lwasiira munsabire akafaako tekatuukikamu nange wadde nkamanyi kange naye ntega obutanfamba era buli ali nsabira nga bamaze okwazina wabathahu mukuzuukize makama mukafu mahmuda kalikalikalika mahmudu ako alladhi waatahu kubanga wakamuteerako endagaano naagamba nti ali kansabira nange ngenda kumuteerayo akabe kayongo wakasabiwanu nga tumaze okwazina bwobibyo makula wafunye looya okaza weerabira bajja kwerabira tit for tat teweerabiranga nabbi yalaajana munyambe fasalu liya lwasiira omuntu ali kansabira hullati kiriba kimaze okukkiriza lahu shafa bweweerabira munnange oba weerabira manyi ebyobusiraamu bya nono oluusi weweerabira bali kuteeka mu luusi naye luusi si mukazi mulungi Allah agambye atya kul babuz abasinze ebitali Allah man ani yaruzukukum aina riziki yamu ali aina riziki yamu oxygen wani gwe musa amazzi ge munywa ani amize ebimera ani abiwabo omusana ne mubyanika ate bamutigidde Allah Allah akyalingi mubabuuze abasinza mukasa kiwanuka kibuuka man ani yaruzukukum aina riziki yamu abaana liziki oba si liziki liziki ani abawa abaana simukasa abawa liziki ani abaana liziki lwaki liziki bisimillah allahumma jannibna shaitana wajannibi shaitana
abana riziki mara zakta na chichi riziki jono obotu wadde obosu bila riziki bitoke mwanyi abana riziki akale mwala wala riziki kani aba wabana mayarusuku kumwani aba wali riziki kwa riziki chigazi kubaka nti riziki kwa utekira msente ni chigazi Allah agamba aba wali riziki ngepa minasama wati mubana enkuba empewo empewo na yomu jima inche ina omukaso yabasuma science baina chibaita windy pollination. Pollination is a chimas. Nchi imbuya gesoboro okuwakisa. Wanechebu efuno urubuto, yagala okuwaka esaze tujitwala kunnume. Ke, ne Allah yakola buli kintu za uchaimu. Sibi bibiri bibiri. Aha. Kakati akayemba akakazi, imbuya gabwe kazanyisa na kasajja wakati awe yembona. Ani aba wakisiza wind pollination. Biology ilahi. The biology wa Allah. Nchi imbuya gazina wa arsalna riyaha lawaqiha lawaqiha kitegeeza okuwa embuyaga ziwa yo biology wa Allah agambye atya ani abagabirira kuva mu bbanga n'abagabirira kakati nno tuyinaone kye tuyita air time kye mpewo air kyeki mpewo time tubudde bumala ku mpewo mpewo yani batuguza mpewo mpewo ya Allah jibe tuguze nabe nyini bachikaka sana kwa kiri muzungu air time budde bwokoze saka we wako koyogede sebalo eh hey, getuli akadda akawewo kokoze seza tukakuguza lukumi batuguze mpewo kati zikola sendo bate zikola ani aba gabiri zimpe zokutambuza ebigambe mpewo zikola amalobo zokutambula mu banga bibisimanya ali ebizungirize biri mu banga ebyo ebiro babuli kintu kyo ani Allah tuliwa no tusiko oxygen ngati wali antunyigiriza osindika no furumya no furuma okuba kumaja wakasere ebichupa bimeka haja gambi olunaku lumu oxygen ba mugusanga bulunaku mutwalo musango kati bo haji kaweso kuva ku baraza wakanywe ebidomula bimeka bi oxygen Allahu akbar wal ard ani aba gambi lilo kuva mutaka ebimera bya mwe bimera musima omusenyu musima mayinja musima gold minerals ani abibawa minerals bazikolera ente inawe kanyuri wa musenyu wale sanze kente gaziti kwa musenyu wa musenyu kwa mwe golo diate uwa mwe ya dali kwa dile mwunu unyayo katibali rubali bali mwubi nya beto nya obaba pare bafa ewele nabari kwa lirani riziki za mwe ezili mubanga ezili mchi yonabi ya mwe bie mumanyu ebie mutamanyu wanono mwuseza fenjavu bitono vye tumanyu niba liyaba gaga eya bajituwa langa chintu chukuru nyo vena nchipanya air pollination air pollution eh ntikasitoyo nona mpewo yabo jiteka muchi abazungu bakola ebintu bwe bikaddiwa ne babiweereza mu Afrika erikyo balinawe babyokyera kaka mutwale ebyo bikaddiire banayokyere bonoone ki eryo eri ensi yabwe ja bakyasobola okwonoona ki obutonde ewaba obutonde kintu kya bbeeyi omukka mumanyi tino omukka guyina ebbeeyi omukka mu luzungu si bwayita gaasi singa ddala tuba n'emmotoka nga tetulina mukka gwe tupikamu tupikisaamu mimwa gadi muleti wano uyo musajja ayina omukka mungi apike karakita oyinza okupika netambula mukka mukka ani agubawo ar kati ebintu ebyo byonna agwe nokulanga Allah yatwagala fe tusima amayinja netugakozesa fe tusima omusenyu netukozesa ettaka netusamba obudongo ebisolo byonna mu nsi tebirina kye byetaaga ku ttaka lyo na budongo okugyako okulyako ebisitobi neggwa olitema n'okyala broka n'osiba n'okola kino n'olwa n'ebbaati neweebaka waliyo ente ezizimba enju enkuba bw'etonya etubira awo zisiba bode sikakanya nzamu katononga bwekyange sisi mulabu ng'etambula naye gwe oyinza osula yo ne bakuweweta obwenkani dawo ne bakusaba musabiswala ttaano noga nze ogenda yonze nze muzzukulu wa kasibande gwani Allah agambye mu butuufu ansa tebajja gikuwa wadde nga bagimanyi n'ebyo banyonyodde bijja kusiba emimwa faumiyat alaihim lamba bijja kubabulira ku ki naye gwe yatula kuli bagambe enno byo byonna yadde musirise abikola ye Allah kulillah abikola ye Allah yali temusobodde kumbulya nze mbabulidde amazima abawalizi okuva mu bbanga abawalizi okuva mu ttaka si mulala ye Allah mukitegedde kiye munasigala musinza byammwe nti esebo n'abagamba nti wa inna fa abasiramuse au oba iyakum abaganye okusiramuka la ala huda kulikayikobulunga au fi dalalin mubin kufa babiri kulikayikobulungamu kulikayikububuzi obwo olwatu kitegere kese kiringa headmaster bono bera ku somero mwana ne bamwa fees na azilia bwe bamulese maso go mwana bamubuza mukadde we
school fees was later master. Nchi nazimwa. Hedi master kani tazimpanga. Kakani, mwana kwenye kuburi, kamada, ti. Nze nawe kulikayo kire chito. Seka swaibu murabi wano. Omisajja mgezi seka swaibu wankubie. Omisajja seka swaibu wankubie. Seka swaibu wankubie. Seka swaibu wankubie. Nchi wankubie wani. Onuketufo kusondila sili. Seka swaibu na hapako wale. Nemugande omuntu nga tomukubye nakukakasa nti gw'omukubye kubabiri kuliko omulamu kuliko omulalu gw'okakasa ani omulalu era kyenvudde muganda gw'oba okakasa seeka tomu tonnamulaba nako naye nga lumiriza nti gw'omukubye kubabiri kumwe kuliko omulalu kuliko omulamu kyenva muganda olina mukuwaya muti yali genza okwesanga nga bali eri ng'alina seeka weggeza wedde emirimu kale Allah agambye nti abagamba abalemeddeko abasinza biri mbagambye Allah yakola kino ekiri mu bbanga ne munsi eriziki yammwe ani abibawa tebayogedde gwe babuulire nti Allah niyo bagambe nti nze nammwe kuffe nammwe kuliko omulalu kuffe nammwe kuliko aliko obulungamu kuliko aliko obubuze gwe mukulaba okukwo ani yaliko obulungamu ani yaliko obubuze yaliko obulungamu be baliwa abakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala be baliko obulungamu bali bategererawo nti bali mu bubuze obuwedde emirimu obudde bwedde subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Thank you.